abazze nga bakozesa mu bukyamu ebyambalo ebyatongozebwa abakuumi b'eddembe omuli ab'amagye ne poliisi mu ggwanga lino. Okwemulugunya kwawerekebwa eri bakama baffe abakulira ebitongole ebikuumaddembe nga kiraga nti abantu naddala abavubuka beeyongedde okwambala ebyambalo ebitungiddwa mu ngeri efaanana ebyambalo bya bannasecurity okuli n'amayinja, enkofiira, engatto wamu n'endabika. So ekikolwa kino kibadde kisinze ku kibadde kikyase nnyo mu bavubuka abali wansi w'obubondo mu bibiina eby'enjawulo omuli ebibiina ebyobufuzi muno mu ggwanga. Era ekifaananyi kino abavubuka bano kye beeteekamu wamu ne basereru babeeranga abafuuse abakuumaddembe ate nga mu butongole tebali. Ate n'ekyokubiri kireetawo obweraliikirivu nti obubondo buno kasita bugenda nga bukula nga olwedde ebyambalo ebibambala kuliko n'amayinja kireetera abantu ba bulijjo abatamanyi omuwendo gw'ebitongole ebikuumaddembe okutandika okulowooza nti oba bano oba kitongole kikuumaddembe kipya sikasinge n'okutandika okutigomya abantu ba bulijjo n'okubatiisatiisa mu ngeri emenya amateeka. So wano we twasinzidde okuvaayo okukola ebikwekweto bino mpozi n'okutegeeza eggwanga nti ffe nga abakuumaddembe eziyunifoomu zino abantu ba bulijjo bwe bazigula tuzambala olw'okuba nti mu butongole tukkiriziswa okuweereza naddala ebikwatagana n'obukuumi ne security. So bano abalala baba beeringikiriza mu kifaananyi ekyo ate nga tekiri mu butongole. Okukomekkereza ekikolwa kino twasobodde okukola ebikwekweto okutandika ku nkya ya leero mu bitundu abakesi baffe be basobodde okuketta omu abadde makindye wano ku Kiyembe Room Street ewaayiisaawo wonna Mulago, Kawempe n'Enkamwete. Era mu bifo bino byonna twazudde abo abo abatungisa engoye zino abazitambuza abazitunda mu maduuka n'abavubuka bangi abazze bazambala. Tetugaanye oba bannabyabufuzi balina kkala zaabwe eziraga ekibiina kyabwe oba yero, green, red n'okweyongerayo naye nga ebibiina bino bya ddembe okukozesa langi zaabwe naye mu ngeri etakontana na mateeka. Tetulina umbrella zetututte, tetulina nkofiira zino ndala zino eza bulijjo zetututte, ebintu nga pen, t-shirts nga ziri wansi w'ekibiina nga tezeefaananiriza ndabika ezaffe ezo zonna tetukoze ki, tututte ebyo ebyefaananiriza ebyambalo byaffe mu butongole. So wano wetuli abakola okunoonyereza bali mu kutunuulira obuwaayiro wansi w'etteeka erya UPDF 10/19 akatundu emu H ne I ne akatundu kawaayiro 10/82 ate mpozi ne wansi w'amateeka aga penal code ebitundu 10/69 emu mpaka 4 n'ekitundu 17 ekitundu ekisooka mpaka ekitundu eky'okuna. So uniforms zaffe ziri wansi w'amateeka zaatongozebwa tulina obwannannyini ku zo n'endabika
kakatinga inogwera bika wito ina kukopanda bika yayo wanga zato mbuze kwa ila mpozi za bagada okwambala uniform za fe nga wanabaza nyemiza nyo mthieta baade bavanga yo abayimbi baade bavanga yo neba wandika mbutongole nebasaba okozi sa uniform zizino mkatemba mkuyimba mkifuru tuwade tuwa uru kusa na inga nebila biro biba baba ino kubilea urumala nabazi kumiao kupolisi so nuru ya songeyo abobo nina abacha ina uniform zizino chinomu obanga obubondo tuwa galoba tegeza nti kwe kwetu ya filicha aliyo tetu cha ina inkarara iziwerako iziraga abobe tusobode kutuka kwa walero baba ina uniform zizino abazi ina tuwa sawa muzejeko muzirete mbutongole muzitukwase tetu ina tetuja kubalo ondora na inga kwe kwetu mino bigenda maso ukukuma ukukuma kwa nangini kwa uniform ziza feze mbara kwa kiki kwa kika ya wali bingi vingedo kuongera kwebio mande nanga vya yogedeko na hiyo ndi wano okuongera mu amaanyi olw'okulaga engeri gye tugenda okukola ebikwekweto bino ng'ekitole nga tukolera wamu kubanga nga bwemwalaba ku social media abantu babadde bagenze ne batuuka ate ne bayita ne batasaalidde okutuuka ne batandika okwambala ranka za Meja General nga bwe twalaba ne bambala uniforms zaffe nibambala enkofiira zino nga bwe muzirabye eza buli ngeri endala zifaanana za UN endala zifaanana amagye ga African Union naye nga bateekako baagi zaabwe za bibiina tujja kugenda maaso n'okulondoola buli omu yenna nga tetusosola oba oli wapate ki oba oli wapate ki kasita obeera n'ekyambalo nga kiva oba kifaanagana ebyaffe bye twambala ng'amagye oba bifaanagana ebya poliisi tujja kujja tubikime tekigenda kubeera kya bulijjo nkimanyi bulungi ebyambalo byaffe ffe ng'amagye twabigazeetinga ne tubiteekako akazito era telyasaalidde okubeera abikozesa si byambalo byennyini naye mu tteeka eryo kyogera bulungi ekyefaananirizaako n'olwekyo ezo insignias bwe tunaazisanga ranks ezo ze bateekako awo nga kiba kitandisa okufuuka ekyaffe kijja kujja kimeyo nga bwagambye bonna ababiina basobole obbireeta security agency yonna bwonaobireeta voluntarily tewali kigenda kukubaawo gyatuwa ebintu byaffe oddeyo ekintu kino bakyogerako abantu ne bakizanyiramu ne batakitwala serious wano mu Uganda tulina obuzibu etteeka libaawo ne balikunyonnyola n'otaligoberera ekyewaffe tetujja kikkiriza era omuntu yenna anaabeera yeefaananyizaako ebyambalo byaffe ayambadde nga ebyambalo byayambadde bifaanana bye tukozesa tujja kumujjira tetujja kulinda tubizeeyo waawo bisaanidde okubeera mwalabye wano ebyambalo bino yetozibye enkofiira tuziddemu bw'otunuulira enkofiira zino waliwo UN Marine bakozesa enkofiira bwezityamagye African Union ekozesa zino kala izo dizayini ne bino byonna engeri gye tuzidizayiningamu ezaffe na zino bwe bazidizayininga so zino dizayini zetuwogerako zonna twazikapicaninga era ziri mu tteeka erifuga ebyambalo byaffe n'olwekyo twandisabye nti abantu bakolagane wamu naffe ab'ebyokwerinda tulabe nti omuze gwe tugumalawo ekwekweto bitandise butandise bijja kugenda mu maaso mu budde nga si bwawala tetwagala kuddamu kulaba nti omuntu ateeseeko oba ayambadde ekyambalo ekyefaanirizaako ekyaffe